Katudemo tukwanirize ku programu Omukeeze amachaga nagulino kulwaliro ensonga nyingi nnyo zetukonyeko naye nga tetunda bagenda wala tukutegeeza nti Salam TV tese campaign eyagaga wala awonno mwagenda okufunira amagezi ag'enjawulo gwa business eyo gyokola gyolabanga entono olowooza nti tosobola gifunamu kintu ky'amakulu business eyo gyolabanga etatambula olowooza nti bwetu bwe ino okutambula kati no lindirira bakugu bagenda kuba ate bakuyitiramu nga bakusomesa ate n'enteekateeka endala nyingi ezagaggawala Salam TV bwetu bweteekateeka ebyayo programu Omukeeze njagala okwongerako nkozi nga nkwewaza obufere na mulya gw'obulimba abantu besomye okugenda maaso n'okufera wamu n'okugenda maaso n'okulimba okulimba kubi kwatandika mpola mpola wano edda n'otandika okulira simanyi ne batandika n'okutongoza olunaku lulamba olw'abalimba Fool's Day yagani ndeti eno naye ng'okulimba kubi mwana ttu okulimba kuyinza n'okusula mu loss gy'otalabanga abamu babika n'abantu va ku ky'okubika abantu omuntu ayinza okulimba omuntu n'atuuka n'okukola loss gy'atandika kituufu amoli ag'obulimba mabi nnyo omuntu ayinza n'okusazaamu olugendo abadde asimbula okugenda eyitale leero n'alusazaamu olw'okuba nti yagendedde mu bulimba bali twewala bintu by'obulimba obulimba bulimu losses zokka twewala okutambuza amawulire amafu programu Omukeeze amachaga olunaku lwa mukkirize era mbajjukize banaffe aba Pink House Spice Ginger Powder bakutegeeza nti bakuleetedde entangawuuzi esekuliddwa bulungi ate bagipaakinze bulungi nnyo gw'afumba kacyayi afumba emmere akola mu restaurant akola mu hotel osobola okuba nga ogikozesa n'ofumba ate n'ofuna ekyenjawulo mu kugifumbisa genda mu maduuka ag'enjawulo wano mu ggwanga genda mu supermarkets ez'enjawulo jasangayo Pink House Spice Ginger Powder oba osobola bakubirako ku 0778-22-02-32 oba 0755-19-23-01 okumanya ebisingawo munaye mbadde ntunuulidde enkola eno ndoozi okutandika newo ekyajja abantu jja batera amasimu ba essimu zaateredde naye ngulwali tetugenda kukikola kubanga tulina byetwagala okuyisaawo ebitonotono mbadde ntunuulidde ensonga y'emmwanyi nerabika nti nsonga nnene ekyakutte wansi ne waggulu ensonga y'emmwanyi ekutte wansi ne waggulu mwanga kivumbi wamuwulidde yalwe nti ffe enkola ziri ez'emabega ez'okufuluma paalamenti mpuuga ayogedde waliwo ensonga etatusanyusizza ne tufuluma paalamenti nedda temusuubirayo okufuluma paalamenti ku nsonga y'emmwanyi bagaye nti ku luno bagenda kubeefubira ku fulo ya paalamenti kati nno aba NRM abakulembeze baba bakaba NRM mu paalamenti nabo bavuddeyo bagamba nti bano abalemesa ekintu kino okuyita balimba bagenda kulwanagana nabo tebagenda kussa mukulu abo batono bayoga kuba bakaba NRM abavuddeyo okuwa eddoboozi eriwagira bbiiru eno batono kiri ku record nti buli nsonga yonna ebaddemu ebbago nga liyitibwa mu paalamenti nga lirimu omukono gw'omukulembeze w'eggwanga va kulugana amabaga agayinza okuyita nga pulezidenti agalinaamu interest ne amabago gonna agabadde gayita nga galimu interest y'omukulembeze w'eggwanga ababaka abava mu kibiina mwava ekya NRM balyesamba oba bawagira kubanga liye chairmani wa party kati bano bakulembeddwa nampala wa gavumenti bagamba batya nga bagamba bano bonna be boogira n'okulumiriza sipiika nti asosola saawa zino nawo babalinze mu paalamenti bugenda kwefukira mu paalamenti atulaba jo nabadde ku mukolo twadde tuziika Dr. Anna Ssesimba nenda ba minister Kasolo najja Aruna bayaze bayaze mbantu yagaye nti nze ebyemmwanyi sijja byogera ku wano kyekimugaana okubyogerako akulidde ku mwanyi Kasolo tomanyi nti eri talinayo kalulu bamukuba akomawo alwana kulaba nti akomawo akulembeze mwanyi bayinza omusindika mu katebe Masaka oyo twadde kaliisizo bayinza omusindika mu katebe bwe yazze bw'ati
Atili ndako kasuruweyo chotela. Hey! Ate akomawo. Nkugambye. Yale ndinze mundike. Ebye mwanyi. Bwena jeyo tujja kubyogera ko mumbuli ekimwagala. Niyinze sijja kubyogera. Naze kuzika. Eraze ku okuganti anaulira kasoro chayo gera ku mwanyi sijja kujogera. Naze kuzika. Niba nubaga nti nageze okulaba Minister Frank tumwebaze. Mm. Avuddeyo. Nayo gedde bingi nnyo ku mwanyi eyo ne chichichichi abamu ne bavaayo abali ku luvuganya nabo basimbudde ne njagala kuyisaawo kano Professor Mu eyali minister mu government ya Museveni yaliko minister of finance yaliko minister of agriculture sijja kumwogera mannya ne okusinga nnyo yayatikirwa nnyo nga minister of finance agamba nti yewuunya kibaita rationalization kitegeeza ki ekigendererwa ekyali mu rationalization of government agencies kyali kya kusala ku government expenditure nsasanya ya government nagamba nti weputukidde onako olwaleero ekyo si bwe kiri era bw'oyogera ku UCDA okujjako atamanji yava gwayinza okugamba nti UCDA bw'ogijjawo oba osaze ku nsasanya ya gavumenti ezira suruma amanyi akanga sirikire Professor Mu eyali minister mu government ya Museveni agamba nti mu 1999 bwe bali batandika ekitongole kya UCDA baina ekigendererwa ekyokubeera nti kino kizze okuyongera ku mutindo gw'emmwanyi naye nga tekikozesa sente za gavumenti kino bali bayigenda kikola batya Professor agamba nti baayiiya ne bagamba nti wabeerewo akasente akatono akatwalibwa ku mmwanyi za Uganda ezifuluma ebweru ke kabeera kawanirira ekitongole kino ekigenda okwongera omutindo ku mmwanyi era mu kiseera ekyo ne bagamba nti buli mmwanyi ya Uganda efuluma etwalibweko 1% ku ssente ezo okusobola okubeera nti ekitongole kino kifuna ssente okutambula kati bwe kiba nga kyo baatandika mpola mpola bwe batyo ng'ekitongole kyeyimirizaawo ng'akasente kaakyo tegava mu gavumenti ne kava ku busente obwo obufuluma obuggibwa ku mwanyi nga zifuluma bw'ogamba nti tukendeeza ssente eziva mu gavumenti oba weerimba era oba totegedde wabula ensobi yakolebwa ddi Professor agamba nti aba UCDA Uganda Coffee Development Authority ab'ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority bano be baakola ensobi yakolebwa etya baava ku 1% yabateerwawo mu mwaka gwa 1999 ne baagala okwongeza ssente ne baagala okwongeza ku percentage ne bagenda ku 2% so ng'ate 1% yali ebamala bulungi oba oliawo n'okufissaako era bwe baagaziya ssente zino gavumenti n'ezirengera nti zaali nnyingi ddala ekitongole kino kya UCDA kyekyali kikuŋŋaanya nga tikikyali kya ssente kuyimirizaawo kitongole kino wabula nga ssente ne gavumenti esobola okutunayo n'ejjayo ensimbi bwe batuka ku 2% baakuŋŋaanyiza ddala ssente nnyingi gavumenti n'etuuka okubagamba nti akasente ako lwaki temukateeka wano olwo ministry of finance neyingira mu kitongole kino ne ministry ya agriculture nga bagamba nti ekitongole kino ekya UCDA tekirina kwekuŋŋaanyiza ssente zino kubanga nnyingi ddala olwo ministry ya finance netandika okukwatanga 2% eyo ng'eziteeka mu ministry eya finance ezo byogiwulira eziteeka mu ministry ya finance nemala newaako UCDA akasente akagiddukanya nagamba nti ne bw'oddira ebitundu ne bwe bandibadde tebasonda bandibadde tebasolooza 1% ku ssente zifuluma ku ssente z'emmwanyi zifuluma ne bajjako 0.25% okusinga Professor agamba nti ssente zo zandibadde zitambuza bulungi nnyo ekitongole ne mufu ky'okukendeeza ku ssente zibatoola ku ssente z'emmwanyi zifuluma UCDA yakola ensobi yagaziya bugaziya nekisika gavumenti
ne tunulawo ne labanga waliwo sente ensobola okuvaawo nga nyingi nayo nezeza kakati olwaleero sente zirabikanga professor agamba olwaleero sente zirabikanga eziva mu government neziyamba UCDA so nga ate government ye yakwata omunyago negwezi ogwa UCDA ne kutwala olwokubanga sente zaali zigaziye nayongera n'agamba nti ensobi eno yemu yalabikira mwaka gwa 1987 mu 1987 twafuna abantu abava ebweru nga bagamba nti baagala okendeza ku kusasanya ya gavumenti nti banka n'ebintu ebimu ebya gavumenti byali bisasanyi byali bikola bukozi losses olwo ne basimba ne bagenda mu banka bwe bagenda mu banka professor n'agamba ebiseera ebyo yali yakulira gundi zino era kye yakola kwe kwali okwongeza ku maanyi nakati banka tezikola magoba zino ndiye UCB tekola magoba Uganda Commercial Bank tekola magoba n'ayongera amaanyi netandika okukola amagoba bwe yatandika okukola amagoba balemu gitunda abatunda ne bagamba nti kakati ataawo weeri bwe beekola amagoba etundibwa etundika n'asigalanga atunuulira ekyokukola takitegeera era oluvannyuma Uganda Commercial Bank yatundibwa n'ekiseera bwe yatundibwa yali ekola bulungi amagoba so nga ate ekirowoozo baaleeta ekirowoozo nti olwokuba ndizo tezikola magoba bank tuzitunde ne batandika okutunda ye n'alwana n'etandika okukola amagoba ne bamala ati ne bagamba nti ate yeekola amagoba yeetundika era ne bagitunda n'asigala ng'agamba professor nti ekigendererwa oluusi kifa n'otandika okwebuuza nti bano ekigendererwa kyabwe ki kakati eyo era y'ensonga y'emu gy'oleeta ku Uganda Coffee Development Authority bagamba nti olwaleera kugamba nti tekola magoba olwaleera kugamba nti gavumenti esaasaanya nnyo yo yatamanyi kigendererwa Uganda Coffee Development Authority nga maliriza yatandika nga yeesololeza akasente kaayo bwe zaagejja ennyingi gavumenti n'ezitwala kati bagigabira ku bugabizi kati gavumenti eyagala kukendeeza weesaasaanya ssente professor n'agamba nti ekyo kiba kikyamu nnyo kubanga ekitongole kino kisobola okweyimirizaawo zetwa njibi mobile point mulaba Salam TV program Omukeeze. Eno ye Salam TV. Entambuza ya dawa tujongeddemu ebisoko n'ebinnonogo mu budde obunyuvu ku muzikiti gwo wennyini mu kitundu kyo era ku mande tuba ne Sheimusi ni kiti togwa musulu tulimu oluhala n'akwanuku okuwanjaga kukonna ng'akuwulira gwe tosamukka tosa mukono kusaba togwa musubi olwokubiri Sheikh Mbosa wasta'inu bisabri wassala mweyambise nnyo okubeera abagumiinkiriza era mweyambise nnyo okubeera nga muyimiriza